Okay. Mugamba mutwe bana Uganda manya Mozasta promoter munakayunga edobo zile banku bachebo. Nabagamba anti mutokela kuluba kadama janga wesi bye bill because nja kwanu kulanga. Derick wa radio wavudde no gamba anti kadama we Saudi Arabia tategera. No gamba anti kadama we Saudi Arabia tasoka kufuna ku level za muna za aliko. Okusinzira ku ntegera yo oyinza okuba nga oli mutuufu. But according to me, oyina ekintu oyina ekikyamu ku mutwe Derick ekikusumbwa. Weetaagisa oba weetaaga okulaba omusawo. You people, tuve mu bulamu bw'okupretendinga. Derick, oli UK ensi yonna buli kadama yenna gye yeegomba okubeera. Naye ate gwe munnange omuntu ali mu nsi y'ebitoto bya buli munnayuganda. Ate gwayomba n'omwana ali mu kiyumba. Are you fine? Derick, you are losing respect mu bana abaana. Abaana Derick bali bakutya naye kati okola ensobi emu ne bakusabulirawo. Dwaki? Nti kati wafuuka ekyennyala, wafuuka ekisasalala mu bantu. Respect yourself. Derick, oli mu bulamu bw'olimu. Ife nga wasanyo so obute gea, tori mubula mba pretendinga. We feel your pain. Na yate mubula mbuoli mwobu. Toyogera bigambo bingi because bija kukozesa ensobi. How can you come out? Ogameni kadama we Saudi Arabia tate gea. Nga ato mkazi goina we Saudi Arabia. We mbuliza. Nikati goro obo te gea oba. Derick. Banyina fe bavile ko dala bo bamba agende UK ngo chimanye ntino goli fine ensi ekutaddeka amaso ifa baset abasajja tetuogera kogezinga gwe mbundi ndi UK chimanga na mala yo bula no e UK ofnye yoji dai kwa radio kati ogenda fuka nga full figure ofika chintu cha kusekelerwa oshegera kola nyo obulamu bwo obuteke w'obwagala wabula ba munda ona abana bakadama based on way because oja kusula nga tewebase Derick kadama tasobya kadama tasobya nda